kugenda bala bisanga bechetaga nena mwe muzanye party ya mwe namwe mukoleche musobolo kola kutuna kola buli omwe cha sobolo kola netunyiganga buli omwe bwaino kunyiga netukambwalanga buli omwe bwaino kambwala netukambuza message eno ngabuli omwe bwaino jitambuza sina kubusa busa mutima gwange sina kubusa busa mutima gwange sina yadeno kubusa busa nogumu mutima gwange nti onaku lugenda kuchuka ngeno Uganda ya bana Uganda nga tujagalinamo nga betwagala nga temukyasobola tugoba ku nguudo nti muyiteeno nga temukyasobola tugaana kuŋŋaanira mu bisaawe bya mu kibuga nga temukyalina kye mutugamba nga tusalawo nga betwagala nga tweyagala nga wetwagala mukama abampeera omukisa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Now this one is not fun to play on your radio or your TV, but you can cheer it and spread it out. Alright, which to
nyo chifana nye wano wili kwe Orunaku orwa lero Abantu emitwalo ne emitwalo obukadde n'obukadde Abantu webaze okwewulira ku message y'enkyukakyuka nga His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu Abasirikale nga kugondera amateeka gaabwe baba tebalina kye bagenda kwekwasa yadde n'ekimu baba tebalina ngeri gye bagenda kuba muti ya gaasi oluguudo lw'ekyengulu baluzibye naye it's okay.